Yo, Makola Buyaba Jono, Nalinja Galambele, Father Kade. Makola Buyaba Chipisa, Nafuki, Dalamula, Yen. Buzibu wapa mukulaza kukakisi Vikola nyogola mutwale mukabozi Chakola misango mutwale kupolisi Kuhakati bolida chikamanjo ya mapenzi Yo, abe mikwano Sebampita King Lion Diwano kubategeza abagizi bange mwena kyolunaku olwaleero nsazeewo okwegatta ku management mbanga ddene nnyo lyembaddewo nga nyimba music wange osanga mubadde mumubulira naye nga ntoba naye ng'omusajja kati ndi musanyufu okuba nti nfunye management era kwe kuvaayo mu butongole mwenna mbe nga nkibategeeza abawagizi bange mwena owe nga mukimanya nti sinkanye management empya kitosuubira management bingi byensuubira management yange kozi gye bandazeeko bingi bandaze nti bantaddemu obwesige n'okuba nti mu bayimbi bonna basazeeyo ne bavaayo ne bagamba nti akatukukwateko kingirane kuyambe musikiwo so nsuubira ebirungi kama senga n'abantu ali wamu naffe nsuubira ebirungi bingi nnyo management eno abakokomera abayimbi abaningi ekibuuzo ekyo mwebale ekimbuuza kuba sigwe ogusoose naye ekirungi buli ola alina ansa yakyo esiyimba nga John Black nze nyimba nga King Lion kozi nze yimbira music ewange so njagala obategeeza kino nonna abawagizi bange mukimanye nti nze navaayo okuyimba sitayiro eyo eriwo mwe mugamba oba osaa nti nyimba nga John Black so simba nga John Black nyimba nga King Lion ekimulero sooka okumanya osanga sambadde nyimba nga John Black senga John Black gwe basanyusa ng'osuubira kyanjawulo kitolina ku John Black babo ne bw'oyogera bwogezi mufaananya eddoboozi enjawulo gyonna ku John Black weeri wadde nga naye muyimbi wa kabi John Black y'omu ku bayimbi bempa respect nga nze era okuviira ddala ewaffe ewaka nga ye muyimbi y'omu ku bayimbi benneegomba naye tekindeetera kugamba nti ate kimmalamu amaanyi oba kindeetera okugamba nti onyimba nga ye kirina ensonga yonna nedda enjawulo gy'ennaku John Black eri emu owuliriza music wange sitayiro eyinza oba y'emu nga wolaba owalugafulo nga wolaba owakadongo kamu bati eddoboozi lyange likyuka nnyo okulya John Black ekyokubiri nina message zange zendeese era management yange senge n'abennyambyeko namwe mwenyini mujjasobolanga okukkiriza nti eno message oba kino ekintu kimbiddwa King Lion nga King Lion enkolaganayo ne management kuko nga tannabakusabira ebadde temukolaganidde ebbanga tukolaganidde so omuntu nga njiya music owange n'atamukwatako n'atamutwala n'atakola ki nawaba aguddeyo nti oba mututenze ntwala izekozi nina obwongo obuyiya music so sina kyensuubira kuleetawo mbeera yonna na muyimbi yenna nawataba John Black yekka so muyimbi yenna senga naaba nfeesinze nze njasigalanga bwembadde era njasigalangayo sijja kwenyigiranga mu gurupu y'abakola ki y'abayombi njasigalangayo mu kamooti ebbanga lyonna ensonga etuleese wano olwaleero okumanyisa bakativi bategeeza abantu babusuka bonabona banange tukwongera kuleeta myaka nawamu maanyi nagwenda nga abasomera waleetedde omwana osobola okubaddendola abasomera obuwagizi tuli kusigala nga tuwenda okuva wefiidi nebisera iganga bugiri kamuki wonawona obuwagizi tuli kuwenda tuleesa omwana omuto enemba yetimbi King Lion omutuufu era nga avuba emyaka emala ezobutuufu osobola okubuulira ebintu bye muyiseemu yange omubona nga musajja wamusayingaaagamwenge sobona
na talenti y'amaanyi abantu bakwata afaananira eddoboozi lya John Black naye ng'omwene King Lion abali kubalibere nebadde muli kumanti ga John Black. Baine kunaba abembi enfaanana y'abembi naye nga tambuzi zaabwe empisa zaibwe nga tiinuuki nasalawo nakoba kansobola okumuvinga linnya likugera lijja kuvugera ddala okusala siyonna nibajja kubanga bakutegeera ekifaananyi kigenda kutandika okufuluma buli luyimba lwavaamu naba oluyimba lwanabakusuubira ekifaananyi kijja abavubuka b'ennaku zino kikaziraba atandise oboneka ku tivi atandise okukubirwa mu mawulire mu mpapula z'amawulire batera okwonooneka yaba nange ate munene ino okusinga bwena ete ensonga edivaku abembi b'ennaku